insobuli bwenguzi azeye yongera mu amanyi eranga kati kaliso liso wa government aliko abakozi ba government abawerako bazagomba mu bwala nga nokusinga bano bali mu koti wabulanga okusomozebwa okukyaliwo kwekulwawo kw'emisango gino mu koti. President w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yomu kubavumirira ennyo enkola ya koti gyekwatamu emisango gy'obuli bwenguzi ng'agamba nti bano balabika bakyaliisa bijanjaalo mpiso nga talaba nsonga yonna lwaki abali b'enguzi beeyimirirwa. Mu kwogera kwe ku lunaku lwa NRM, Pulezidenti Museveni yategeezanga bwe yali takkiriziganya na kyakuwozesa abakungu ba gavumenti abeetabye mu kuwuutanya omusimbi gw'omuyi w'omusolo nga bava bweru, nga nabwe kiti agamba bano bandiwozezza nga bali mu nkomyo kubanga buli we bafuluma ebweru kibasobozesa okukozesa olukujjukujju ne bataataaganya obujulizi, bw'etyo kkooti n'efuna obuzibu okubaluma. Bannayuganda NBS TV beyogeddeko nabo bawagidde ebigambo by'omukulembeze w'eggwanga. Njagala bavenga mukomera nga bwe bagenda mu kkooti okuwoza naye nga tebali bweru. Siraba lwaki abaakola ki aweebwa bbeyiro n'akomawo awoze nga ava wabweru. Olwo kitegeeza bw'anaawoza nga ava wabweru ajja kuba ayina engeri gy'agulirira bano beyandira bye ntino nti baleeta obujulizi obumulumika okugeza n'agulirira ne babatta ne bakola batya. Naye singa aba awoza ng'aviira ddala mu kkomera bwe bamuleeta bw'addayo wadayo mpaka lwe bamusalira ekyo kiba tiki kituyisa bubi kuba tube eno noga nti leero oyo osanga banamutwala kugenda olaba ate ye bakoze eki bamutadde noga yi atubaide sente zeni SSF balidde Global Fund balidde biki betuyita abagezi ate betuyita abagezi si yaffe tekijja gikulaakulagira President Museveni musaba wabanga ali serious abakwata abasibe gwe basibe emyaka 15 bamuwa bbeyiri yamuwe begundi bamuzeeyo pente Museveni ababba ssente batuzanyira katemba kubanga alonda omubbi n'amuggyawo n'ateekawo omubbi aggyawo bigirimaana n'ateekawo kazinda. Bano bagamba nti enkola ey'omukono gw'ekyuma yesaana okussa ku bantu ekika kino kubanga ensimbi ze bawuutanya zeezo ezirina okuganyulwa mufuna mpola nga abakwata ne babasiba mayisa n'omulala n'alabirako tekyandibadde nga kigenda mu maaso. Omuntu abye sente w'ebyomusolo teyeetaaga bbeyiri bamuteeke ku limandi then oluvannyuma musibe emyaka 15. Abantu abo abafiiriza eggwanga baba bakwatiddwako basibwe mayisa. Ekyo twalimadde nga tukifulanga capital offense nti olina kwebaka mu kkomera mwaka mulamba nga tonnaba kujja mu kkooti kuwoza. Kinajjukirwa nti etteeka likyali mu bubagi okugezaako okulambulula kaliiso liiso wa gavumenti engeri gy'ayinza okwatamu abali b'enguzi ng'etteeka lino lyaleetebwa omubaka w'amakindi ey'omubuvanjuba John Simbwa era nga liwa kaliiso liiso wa gavumenti obuyinza okubowa ebintu by'oyo yenna aba yeenyigidde mu bikolwa eby'obukenuzi nga kati lirindiridde paalamenti okulyekenneenya oluvannyuma liryoke liyisibwe. Kabbali Ivan Elvis Katagwa George NBS Television. Nga bagambye nti gundi oli mubbi ne bakuzuula nti ddala kituufu waliwo obujulizi obukulumika sooka gwe mwennyini bw'obanga weekakasa nti oli kirini oddeko ebbali basooke bakole ki